You're available to start right away? Yes. I haven't really seen a lot of restaurant experience on the resume. I've always had summer jobs, but yeah, mostly retail. So did you drop out of school, or why'd you come all the way back here? Oh, no. Well, this is my home, and there was an accident, so I have to take care of my brother. Well, I'll tell you what I can do. I'll talk to the owner. I know they were looking for wait staff with experience, but obviously you're smart, so maybe they'll work with you. Sure, that'd be great. I mean, you could do host, nothing else. Oh, sure, definitely. Okay, I can't promise anything, but Oh, no, yeah. maybe I'll let you know by the end of the day. Thank you so much. Nice to meet you. Nice meeting you. Genda kinyonyoka ne bagamba John Coyne naye agenda kubeera mu sinema wabula Lawrence Glad Jr takabuzeemu kuno kwonna kwanjula nga bagamba Eva wa Iniva ne bagamba Sasha ne bajja bagamba John Hada baabo wabula kyali bona muneno nga bagamba Rogan Miller takabuzeemu ne bajja bagamba Jonah mpozi ate Eddie Staple naye agenda kubeera mu sinema Robin Lord Taylor nga bagamba Rob Wells bona muneno ne bagamba Ivy Gillan Fraud be banoonya abazanyi ba sinema Daniel Hunt ne Bad Johnson Rennie Sekula n'abeera production designer wa sinema Ivy n'abeera company producer waayo nga bagamba Josh yakagatakala yakawadde dakiika 3 Steven n'abeera director of photography nga baga Britney Snow Andrew Royo Morgan ali ne bateekamu ensimbi Zach Mora David Guy nga bagamba Stephanie yawanika olugero lwa sinema wabula David Guy Levy n'abeera director w'oku ntikko. I can make you some eggs if you want. Yeah, I can make them too. Kalina mu kaseera kano I'm gonna go back to the clinic for a little while today. Will you be okay here alone? nakyo yali ne bulazo we Dr. Bard. nga mugamba nti agenda kwati kubasituka agendeko mu kiliniki era nga amubuuza oba anaasobola okubeera wano yekka. Dr. Baden yaŋŋambye I have no idea. But nti tulina engeri gye tusobola okugezaako ssala ku nsaasaanya yaffe. I'll probably be. Simanyi ngeri gye tugenda kikola oba simanyi ngeri gyagenda kikolamu gye tuli. yeah, probably. Thank you. Buza binaabaamu ebyokubanga kootomanya. Yakwata ekkubo n'ayitawo. Mukazi wattu ono golaba yasigaza muto we naye ate muto we alina engeri y'ekirwadde. Kati yajja asembera agenda sika road ayitibwa Dr. Baden. Kyebika yakwasaganya ku by'obujjanjabi bwabwe. Yamukubidde essimu n'amugamba nti njagala ojje twogere ku ngeri gye tugenda okukatinga mukosi oba ensaasaanya. Kuba Yusufu tebalina ssente nakyo yakomawo ageza kunoonya mulimu. Mulimu gubuze. Kegamba bali awo bali stack. Kyokka toli alina okubeera ku treatment buli kaseera. Anti Dr. Baden jangu Iris, good to see you. Iris kirungi okusikana waliwo olwodi yali atudde bali mu ntebe. Iris oyo ayitibwa Shepard Lambrick. Dr. Barton's told me much about you. Dr. Baden akuŋŋambyeko bingi munnange. Iris, please have a seat. Iris ngenda kusaba osooka ofune w'otuulira. Mukazi wa kyava ayitawo. Golaba alina ebizibu ng'ogasseko n'ennaku. Your brother, Muganda wo he's quite sick. muganda wo mulwadde. You can help him. Osobola okumuyamba. Well, let's just say that my foundation has the ability to improve his situation. Tugambe nti foundation yange erina obusobozi okugenda maaso n'okuyamba. All over the world. Omanyi ba Lambrick Foundation Afghanistan. balina malwaliro mangi ge bakwasaganya mu Haiti, Afghanistan. You're right. Absolutely. Mpozi ng'ogasseko n'amasomero. We're not talking about that today. Kono muganda wange teyeraga masomero. Kituufu ky'oyogedde. Tetugenda kwogera ku ky'amasomero olwaleero. Also believes in
naye creating opportunities for kwegamba everyday people. People who just haven't. manyi foundation yaffe erina okukkiriza nti esobola okucreatinga opportunities oba emikisa eri abantu ababeera mu bwetaavu. I'm hosting a dinner party. kati yeebuuza nze neetaaga kukola ki? I'd like you to join us. ngenda kutegeka ekyeggulo mbadde njagala otwegatteko nje. I mean, there'll be other guests, wagenda kubeerayo n'abagenyi abalala individuals that we'd also like to help kwegamba be twandiyagadde okuyamba abali mu mbeera ng'eyo with a game naye bibeeramu omuzannyo winner. kwegamba omuwanguzi gwe tusimba kyonna kyaba ayagala. Bills, school, house. tuyamba ebintu bingi biwuzi mayumba masomero ndwadde tuzijjanjabisa. What if I don't win? kati mutuufu bwe naaba siwangudde You just don't win. kati jasi oba towangudde kati ate oba ogenda kufuna ki? I'm sorry. kati onoosonyiwa munnange. No offense to Mr. Lambert. kuno si kuyisa mu maaso Mr. Lambrick naye This legit? This is... kino ekintu kiri mu mateeka oba It's very real, Iris. amazima gayitya ddala Iris musawo ye amugamba. Mr. Lambert saved my life. Mr. Lambrick oyo okulaba ssebo yataasa obulamu bwange. Not long ago, akaseera si kawanvu nnyo met you and your brother. kali newakuba nali siraba basisikana gwe ne muganda wo. Same position. nze nali mu mbeera ng'eyo nga ndi bubi. Lost my wife. mukazi wange yali afudde On my way to losing everything. There's kwegamba nga ndi masekati g'okufiirwa buli kimu kyonna ng'ogasseko n'ebyokujjanjaba no place to turn. nga siina wakukyukira. I was invited to this event. ne bampita ku mukolo gwe gumu gwe bakuyiseeko. You won? wawangula omuzannyo. And I am proud to see yawangula omuzannyo era ndi musanyufu okumulaba ng'ali mu mbeera bw'etyo. olaba kyegamba ffe bwe tuba tukusuubiza n'owangula ofuna ky'oyagala. be able to do for you. naawe tujja kubaako kye tukolera Money, era nga sente nyingi zetukuwa. help. yagamba sente siganye nnungi wabula I need to... sikiwa nti zijja kunyamba kubanga muganda wange yeetaga bone marrow transfer wa transplant. I think this over. It's just... Short notice. It is. munasonyiwa kino kinguddeko bugwi kono butereevu Yes. kiguddeko bugwi osobola okukwatiko buno ogenda okirowoozaamu. muganda we yeetaaga obakyusa busomyo kati baamusiibula n'akwatiko bagezeeko okweyongerayo. VP, yamugamba bifo nga tonabagenda you decide. kati bw'onooba osazeewo ku ssaawa 2 ez'akawungeezi My staff will make arrangements to pick you up. kwegamba abakozi bange bajja kukola entegekerezo okukukima. When I say that omanyize bwe mbaŋŋambye nti tuyamba you improve your brother's situation era bwegamba tusobola okugezako okutereeza embeera ya muganda wo sirowooleza ku ssente. in the game, and we can bypass it. ffe kasita okwate kubona owangula omuzannyo tusobola okubayipaasinga kyonna kyonna ekyetaagisa muganda wo n'afuna doona. owulidde I will eat. ne waba wa ssente ki yagamba kale kange n'embirowoozeemu. mukazi wasu ng'akwate kubo ng'afuluma Dr. Badin ng'ajjaawo akagi. She's perfect. mu butuufu kali perfect ako kajja kuba kankolera lwali kyekigambo kyeyavaamu Ala. kati mukaseera kantwadde ebbali Okay, wow. afumbidde bulazi we ebyokulya I accent. n'akwatikubo n'abimuleetera. French, monsieur is not pronounced mansu. ate mu Lufalansa monsiwa Yes. tebakisibeeringa mansiwa. It's not gonna kill me to have some protein now and then. tekigenda kuzisa okulya ku kintu kyonna ekirimu proteins. Hello. baliwa nessimu neevuga. hello Speaking. yenze ali ku ssimu ayogera. kwasikubo nadde erudda. Oh. Okay. Well, wait. lindako The hostess position. ate kati ekifo ky'obwa hostess Oh. bukyanga bakwata kuba okudda ku kyalo. Thanks. mukazi wattu abadde mu byakuyiga mirimu wabula emirimu gifusse emirimu gigaanyi. I'm here something. Why would I be mad at you? simanyi wanyiigidde ko lwaki mba kunyiigira. mirimu gigaanyi. Thought I would be a match. nabadde ndowooza munaye I feel like I let you down. tugenda kufuna match naye kirabika tetugenda kufuna match ninga akuyiyeeyo nga tebagenda kufuna match agenda muwa busomyo. Hero. Sometimes you have to let go. manye ebiseera bisinga tekikwetagisa kubeera muzira mulimu kyolina okuta. namugamba kati nkute gulaba kisoboka nze okuta musaatu akiraba sisirawo atobanga bwasobola naye nga ebintu si birungi ku saidi yaabwe. kisooka akajja tebalina n'omulimu gwennyini talina bulungi
kali yakebera mu kisebo masekatege kyonna ajjayo kaadi omwami ayitibwa Shepard Lambrick gye yamuwadde. Carrying lots of terrorists. Straight up murdering these terrorists, yo. Ndi mu kuzannya kazannyo ka video game. What's up? Kiki ate? So, I'm gonna go out tonight. Ngenda kusooka ngendeko out ekyo ky'olwaliro. Okakasha. I ran into a couple friends from high school. Nyina basiira bange be nasiikanye okuva mu high school. I thought, you know what? Nalowoozaamu ne ngamba omanyi? Unwind. Kwe gamba nyiza okuba nda lunaku nga lumu. Go crazy. Ne ngenda ne nsooka neepangululako ne bakyali bange. Stay here alone for the night? Kati onoosobola okubeerawo weka ekiro. Got my meds, emergency. Of course eddagala lyange ndimanyi. Play video game. Majesikozi we ziri. Buli kimu nsobola okikwasaganya. Use the quiet. Ate nja kwetaagako embeera ensirifu nange. Cool. Kale najja musiibule wabula bambi kino kasajja katu kyakasanyusa kubanga ebiseera bye byonna ebisinga tagenda out takola ki ninga n'amazima gali nti era right now tagenda out yasizewo akwate kuwe yenyigire mu muzannyo gwe bamugambyeko ogw'omwami ayitibwa Shepard Lambrick okuva mu Lambrick Foundation tomanya kubanga bamugambye tusobola okukola kyonna kyoyagala buwangula tukuwa sente zo ne bulaso ne tumujjanjabisa mu bbanga ttono kali yakuba essimu emmotoka nejja ninga agambye bulaso we mbw ageze out tamubulidde mazima wajja alaga kati ni kabulaso ke bambi kawulira essanyu singa akeera ku makya n'akola ekintu ng'akikola ku lulwe nga kisanyusa ye kubanga ebiseera bye ebisinga byonna abimala alowooza ye muto we bwe batyo bamussa mu ggaali nagambe tuli kasema akayitibwa Would You Rather. Take me back and forth to the clinic. Bills. Before nga tanabasiimula bambi kayogeddemu naye nikamugamba dda mutuufu kiro tekikumenya ekyokuntwalanga mu ddwaliro n'onzijayo ekyokusasulanga bills y'ennyumba Riley, you're my brother. n'akagamba kizibu kimmenya sigaana naye oli muganda wange siina kyakola nnyina okulabirira osigera kyegamba kati bakwatikubo ne bamutuusa erudda omusajja Dr. Baden gwe yamwanjulidde omusajja w'amaanyi era nga si baviira ddala mu famire ez'amaanyi era famire y'amaanyi bayitibwa ba Lambrick balina ekiyitibwa Lambrick Foundation era nga bagamba nti bo bagenda maaso n'okuyamba mu ngeri y'enjawulo dokita yamugambye nti balina amalwaliro ageetodde kumpi ensi yonna gayamba balina amasomero kati mukazi wattu yajja ninga ate ekiro ky'olwaliro bamugambye senga ojja tugenda kunyiga mu kazannyo kagenda kubeeramu n'abo abalala betwalonze abali mu bwetaavu nga ggwe senga owangula tugenda kuwa ssente tukole n'ekyoyagala geotuuka ebbali nga amaka manene masufu waaw Does the Lambrick family live? simanyi ba Lambrick family babeera wano What exactly? ate babeera wano Designed by the foundation. kegaba ebiseera ebisinga wano bajjawo eno ennyumba ya designingibwa for foundations Dinner will begin shortly. ebeera ya mikolo egy'enjawulo kati ng'ogwaleero And please, help yourself to any. bamusaba akwate ku agenda asika n'abasigadde kubanga ekyeggulo bali mu kitegeka bamugamba kyonna kireetaaga okunywa tekirina buzibu Final guest. banaayo omugenyi waffe ow'omunaana era asembayo kirabika atuusi Lucky number 8. lucky number 8 kati mukazi wattu gwe yadde balindirira mbu yasuka bali n'asooka tambuza olwedde waliwo abaliwo naye nga bamugambye nti ne bano balina obwetaavu ng'obubwe Lucas. And this. era nga Lambrick family basizewo nti bagenda bayamba ne through a game Long. A couple minutes for some. kyava asooka babuuza bamazeewo bbanga ki kubona abasinga tumazeewo dakiika tuna abalala bamazeewo ssaawa kuliko ayitibwa Irish ngugasseko ne Lucas. Would you like a little something to drink? ndowooza kufuniyo ekyokunywa No, I'm okay, not yet. nedda sinaba kwetaaga kyakunywa ndyoke What do you know about the others? kati bali abasigadde mubamanyiiko ki As you can see, they're not exactly gregarious. nga bw'olengera sigamba nti oba twogera nabo kiri awo Peter, oyo gw'olengera ayitibwa Peter oyo w'amaaso gambler from Vegas. bagamba muzannyi bwa zzaala kubeera ddala mu Vegas. That's the way I made it sound. Lady in the wheelchair is Linda. oli omukyala ali kagali kabalema ayitibwa Linda kikazi kyatu kyo tekyogera nnyo hi Kid in the corner is Travis. ate wali mu nsonda oyo ayitibwa Travis bagamba simanyi yasyavingako mu Iraq And yard stare. soja
What about the girl? Katete kali akawala akali wali. Is Amy. Kayitibwa ka Amy. She's a real charmer. Ako kapangulu kufu. The older gentleman? Atoli gentleman na mukaddi. I don't think I'd call him that. Sikiwa nani muyise ekyo. Ekyo mukaddi anti gentleman. Why? Lwaki? Well, he's a bit of a sourpuss. Oyo kola mukyankalamu. He has some conspiracy theories about the... Ayina endowooza. Don't get him started. Kwegamba asuubiriza bano nti bitu bye bakola bikyamba rambuliki. Ate sikiwa wali yagadde otandika omugyamu emboozi. Wasi mwangu. Kati Iris bayogedde nabo kuli kayitibwa Lucas mukasseeko ne Carl. Thank you. Nga bamusimba ka drink. The Lambrick Foundation. Refreshment gyabwere ko tunywe mukulu wa rambuliki. Ko tewali tabu tunywe mukulu wa rambuliki. Ludda. Bonna batusse bali mu nyumba. Kakayino Dr. Baden nga ali ewuwe. Yasooka n'asirikirira. Najjukiramu ebise mabega. Najja bwe yabadde yakafuluma ya feesi ye. Rudi ayina ekigambo kyamugambye nti akali perfect kajja kunkolera. N'amugamba nedda. Oyo mwana wandibadde omwesonyiwa. Yagamba amazima ganyi tikabaka ankolera lwa nsonga. Kayina bulaso waako yekka. Tikayina family tekayina ki. Teri abagenda tandika kunoonyereza. Nsiimye obwekusifu bwo bwonkoledde akaseera akayise emanju oba emabega. Oyagala ntandika okufaayo mu kaseera kano kennyini nkulaba nga ayagala obubukabuka sikutegeera. Of course not. Kyava mugamba nedda. Sikiina akombwa. Ninga basusse ne bakaayana nga mugamba kanna kyakaleke. Omugenyi waffe asembayo kirabikaje. Kati ndowooza tugenda tutule ku kyeggulo. Do we have to sit through an entire dinner? Kiwagamba tugenda tula ku kyeggulo kyona tesobola kimalirizaawo ne kyeggwa. That's not the way it works, as you know. Eyo si engeri bwe kikola gwe ssebo ekyo kimanyi. Onono mutabani we. Of course. Okay. I trust that you will be on your best behavior tonight. Ndowooza ogenda kubanga weeyisa bulungi ekyo ky'olwaliro. Drinking. Ati mbadde sinywa. Serious. Ndi serious ku kyegamba Julia. Integrity of the game requires minimal. Yamugamba nti entambula ng'ogasseeko n'ekisibwa ky'omuzannyo kiba kyetaagisa ngaffe abafamire okubeera ebbali. If one of these people is eliminated, do you understand? If one of them has to be removed, singa omuntu omu kuba n'ateekeddwa ogezaako okuggibwamu, but your job as a Lambrick, gwe ng'omulimu gwo owa Lambrick kyoteekeddwa kwogera okuggyako tula obutunuzi with questions and conversation, but you will not so much as touch. Alisi osobola okwenyigira mu mboozi n'ebibuuzo naye toteekeddwa kukwatako wadde n'omu ku bazannyi. Nkimanyi nkitegeera. Amugambye Bevanis yagenda okuggyawo yena anaaba yeetaaga okuggibwawo. Ndi musanyufu okubanga atlisi osazeewo ogezaako okwenyigira mu foundation. Ekyo kiba kisanyusa. Omulundi ogusemayo nkitegedde. Amugambye siyagala okulekya bugwagwa. Ndowooza mutabani wammanya ayina emize emikyamu. Aya bwe basi bakwatikuwe ne bajja. Ayina bodetaani we ayitibwa Bevanis. We have one small matter to clear up. Tulina ensonga emu etono gye tugenda okufunzaamu. Test of discretion. Kwegamba kiro ky'omulina okumanya nti kyekusifu. An unfair advantage. We ask that you leave all possessions here. Tugenda basa buli omu alina kyalina kyonna agenda kireka wano. Kina masimu, kina iPad, simanyi biki. Bino nze sibyagadde. Namukadde ono ye asuspecting and family ene erina ebintu byekola ebikyamu eri abantu. Bamugamba leka wano gwe buli kimu kyonna. Bw'oba oyagala okubeera mu muzannyo, bw'oba tuyagala kubeera mu muzannyo, tambula ogende. Naye bano bolaba bonna bali desperate. Be bantu bagamba nti abayagayaga okutaasa ebizibu bye balina mu bulamu bwabwe. So they don't have a choice. Nga bw'onoogamba nti beggars don't have choice. Kati ne bano bwe bali. Right. If you're ready, bwe muba muli beetegefu, escort you through to the dining room. ndowooza ngenda bawulekera mugende mu dining room. Kyonna ky'obagamba kati bo beetegefu kikola. Lwa nsonga beetaaga kajja. Balina ebizibu byabwe. Tuwadde erudda gye bagenda otuula. Bwe bazo babayisaawo ebbali. Please take a seat. Bambi tugenda bassa buli omu afune w'atuulira.
buli mwafune watulya kiryoke. Aya. Olisebo yekyabasooka yekanye ekifo. Ng'abantu bano tebagamu olusozi. Thank you. Ansi munaye weebale. Aya. Nga basula bali ku dining. Mala osula bulungi nnyo nga bakkalira. Ng'omunene ajja ne mutabani we. Ye boss. And good evening, everyone. Akawungezi akasufuuli omu bannange. I've kept anyone waiting. Munaasonyiwa okubanga mbadde mbalinza. To the Lambrick house. Naye mwebale kujja mu maka ga Lambrick. Bwe atudde awo mutabani wange ayitibwa Julia. Now, you've all met our butler? Ndowooza mwena musisikanye butler waffe. Yes? Ng'ogasseko n'abakozi banne. Let's start with some wine. Tutandike ne kawayini ndowooza bannaye. Basooke bakayiseeyiseewo. Aya. Batiramu ka red wine. Dinner tonight is seared Ekyeggulo ky'olwaleero oli alina okunyonyola emmere gye bafumbye. with asparagus, Maaso bulogezaako okumanya kuliko ennyama, potato. kuliko greens, kuliko kegamba obumondo obusotte. This in so long. Mbadde maze ebbanga sirya ku mmere bweti. This, you kidding me? Gw'osaaga eno sigiryangako. Naye banange. Yes. Obadde bagamba ki? Probably should have mentioned this before. Kale simanyi lwaki kino kyakibagambiddewo naye amazima gali nti nze ndi vegetarian. This is interesting. Julian n'aseka. Kyewuunyisa. We don't have anything else in the... Ekizibu ekiriwo mu kiyungu tetulina kye tulinayo. I don't mean to be Akiryoke sitegeeza nti bamunkolerewo baki. Nsobola okulya obummonde naye nja sinyagadde mumanyi. Vegetarian? Mumuzibbanga kingoli vegetarian. to my life. Obulamu bwange bwonna obusinga nze mbadde sirya bintu bya nnyama. I think Nze ndowooza that we have just found our... nti kirabika tufunye to... akagenda okubeera nga entandikwa y'omuzannyo gwaffe. Iris, Iris, I would like for you to eat the steak. nze nandyagadde olya ennyama eyo. I can't do that. Amazima gali si kikola ekyo. Tosobola. But you won't. Osobola ogirya naye toyagala. Girye. No, I Amazima gali do it. sigenda kikola. I just... Kwegamba siri vegetarian, siri muntu wa nnyama, ndi vegetarian. Then it's not going to be easy. Nkira kyebeka tekigenda kubeera kyangu. Refuse to accept. Naye nze nganye okukkiriza nti You gwe don't have a price toyina muwendo guyinza kusindikiza kulya nnyama eyo. to eat the steak. Okulya ennyama eyo Decadent. senga ogirya Foie gras. bw'oti nga bwe njiridde. Make it 10. Ngenda kusimba omutwalo gwa $, just kulya buli nnyama eyo. $10,000. Mutwalo gugwo What kati kiri gy'oli. to do with that? You should eat it. Nze ngamba ennyama girye Close your eyes. bika bubisi maaso. Money. Ku mutwalo just kulya buli kifu kya nnyama ekitaweza na $5. Juya mukazi watu ayagala akaja yagamba kweli. Kwe kujja. Najaki Katonda watu. Wabula bulamu bwono obusika abadde vegetarian. Nga talya nnyama. Yagisaayo mukamwa. Eat it with some of the liver. Katonda watu. Just lwa mutwalo bambi. I'm doing this. Sisobola kikiriza mbu ukikwa lwa mutwalo ekyo tonyega. Mutwalo gwa $1 gwani ayinza ogukwa. Time of discipline and commitment to cause. Kagenda okyewuunyisa. Merit. Okusinziira ku bbanga ly'omaze ng'ogenda maaso n'okwetendeka weeteekamu empisa tolya simanyi biki olya ddakati doodo naye omutwalo olaba kye gukozesa anaye sente lwodise baakudaala n'okudaala. That is nothing compared to what's really at stake tonight. Amazima gayinza okusisako ekyo ky'oyiseemu tosobola kigeraageranya ku ki kye tugenda tomera kyo ky'olwaliro. Yagamba musimba omutwalo gwe. You don't like the wine? Gwe ssebo gwe nga tonywa kawayini. Well, no, it's not that. Asi kya kubanga sinywa wayini. We can get you something else. Osobola okufulirayo ekyawe oba oyagala. Bakufuniye scotch. I don't drink. Anze sinywa mwenge. Oh. Tonywa mwenge. Oh, I see. Nkirabye. You're a recovering alcoholic. Kwegamba ogezaako kwejjanja ndwadde ya mwenge. Wali mutamiivu. Musajja gwe. Business.
tebikwatako ebyange. Contrary. You're essentially begging me for money. How is it? Ekyewunyisa wajja wano ng'osaba kajja kati kijja siba okuba nga tebikwatako. How long has it been? Kituteba nga kyokuba nga tonywa mwenge. N'ensonga zirwasa nnyo mwenge. 16 years and I turned everything. Kitute emyaka kwegamba emyaka 16. Look at you. Amaze emyaka 16 tanywa mwenge yagwesonyiwa. Naye nga kirabika gwali kumuleetera ebizibu mu biseera ebikadde. I'd hate to see what you look like 16 years ago. I mean, really. What's the... Kyabasooka asirika lodi akudaala. Kiki? Why are you doing this? Lwaki ogenda maaso n'okola kino tusirikiriza mu bintu bye tutaagala? I want to help you. Njagala kubayamba. Look. Labayo. It's safe to say... Omanyi kibeera seefu ogamba. Is what ruined your life. Nti okunywa omwenge kye kyakwononera obulamu bwo si bwe kiri mu biseera ebikadde n'oguvaako. Drinking again. Okuddamu okunywa nateera. Help you save it. Naye ate kisobola okuyamba otaasa obulamu bwo kubanga tuli mu mbeera mbi. 10,000. Bw'onywa egiraasi ya wayini ngenda kuwa omutwalo mulambo ogwa $1. Nedda sewo. No way, no. Ekyo sigenda I kikola. have no idea how hard I've... Gwe tomanyi ngeri gye natoba mugege. Gugwo omutwalo we guli. Iris here Irish gwalabo. devoured a pile. Majimalidde ogunyama. Vegetarian. Naye ng'abadde amaze obulamu bwe bwonna bwonna talya nyama. Totally different. Why? Anti ekyoli kyanjawulo ku kyange. N'amusiba emitwalo 5. Nkusimbye emitwalo 5. Onywe ecupa ya scotch. Kali alina obusozi 2. Of the finest scotch that money can buy. Yamugamba oyo scotch gwolaba wa bbeeyi. 50. Nkusimba emitwalo 5 okumalamu egiraasi okumalamu ecupa eyo. Oba siki nywa egiraasi ya wayini otwale omutwalo. Emitwalo 5. Deadly serious, Conway. And you... Ndi serious ku kyenjogerako. Emitwalo 5 egya $1 senga onywa ecupa eyo. Or the whole damn decanter. Oba siki nywa egiraasi emu eya wayini otwale omutwalo. That's pretty... Musaatu n'atunula. Isn't it? Mu butuufu sente ataagala. Niye abadde amaze emyaka 16 tanywa mwenge. Yaguvaako olw'ensonga ezimu. A momentary lapse to Kyava asooka alowooza. change your life. Kino kisobola okyusa obulamu bwe. N'atunula. N'asooka yeekaka. Sorry. So what? Yagamba olw'osonyiwa. Kati ogenda kukola ki? Etaano ogenda gireka. Oba omutwalo. Kyava akwata ecupa. Ati osazeewo budaayi. Mugaga n'aseka. Katonda wat. Musaatu akikoze. That's a good man. Lwakuba abadde talina kyakkola. Bevins? Naye nga yali ava ku mwenge myaka 16 egyayita. Brilliant. Era yali agamba nti omwenge gwali gwamwononera obulamu. Naye lwalina kati atali desperate yagase omusajja mugambe nywa scotch nje kusimba emitwalo 5. Aya. Regarding tonight's game, okusinziira ku muzannyo gw'ekyo ky'olwaleero. allow me to alleviate any concerns you have. Munzikirize nsobole okugezaako situla mu kikyo naye buli omu kyafaako. The game is yet to officially begin. Tubadde tetuzannyako n'omuzannyo gugenda tandika butandisi. Well, it is not a quiz or a trivia contest. Tegugenda kubeera gwa bibuuzo oba si kimbu simanyi mugere. Kwegamba tegwetaagamu kanyama si gwa misinde si gwa ki. Wager. Wabula. Here this evening have played. Abamu kwaba akawungezi kulwayo bazannye nga 2. At some point. So. Kakazi. How do we play? Omuzannyo tuguzannya tutya? In each round. Kwegamba round. Player will be given a choice. Omuzannyi agenda kuba aweebwa ekyokusalawo. Or B. And usually neither choice is very attractive. Ebiseera bisinga ku choice ze tubawa tekubaako ebeera nnyangu. Kati kiringa bwe nagamba Travis. Rather. Wandiyagadde. Yes, Iris. Okiisinga Iris. Or. Oba okiisinga Peter. Baguyita would you rather? Iris. Very. Kisingako nekisinga Iris. This is where our version of the game. Kati omuzannyo gwaffe bwe gutyo bwe gutambula. You must naye act upon. Nti bwe mba nkugambye ekintu oba olina okukikola. Travis. Kati Travis oba olina okisituka bw'oba osajjeewo. Iris. N'ojja okisinga Iris. Kiss each other. Kyogamba tugenda kuba twenywegera kiro kyonna. Oh, no. Nedda nnyabo si bwe kiri. That was just off the top of it. Yes, ekyo kibadde off the top. Kwegamba dde ngezaako ba. Game obayitiramu. Continues with
One dilemma. Omuzannyo gubeeramu Eliminating players. Akashambatuko n'akashambatuko akalala paka ngwe gamba nga tugenda tujjamu abazannyi paka tunafuna omuwanguzi. Well, if a player is no longer capable of continuing. Kati oli bw'anaaba tasobola genda maaso na kuzannya tuba tetulya kye tumwetaaga. What if someone refuses? Kati singa oli agaana okuzannya. Like if Travis didn't want to. Kati Travis singa agaana okujja okunkeesinga. If you refuse to choose, well, I am. Then bw'aba agaanye okulondawo. For elimination. Kiba kitegeeza aba ku grounds of elimination tuba tumugjamu. Dilemmas. Kati emizannyo gyaffe dilemmas zigenda kuba zibeera timed. Make your decision in 15. Tukuwa sekondi singa 15 osobola okugezaako okulawo okusalawo. Bakuwa choice bbiri. Is all this necessary? Mutuufu bino byonna byetaagisa. Tusobola kutuwa buwi ssente n'otugaa tuge tumala ebizibu byaffe. As simple as the game is. Omuzannyo engeri gye guli omwangu. All about decision. Kibeera ku kusalawo. Better window into a person's character than the decisions that they make and how they make them. Kino kiba kigezaako tulaga enneeyisa y'omuntu ku ngeri gye basalawo ebiki bye baba basizewo bibatwalawa kwegamba obulamu buba butambula butya ku choices ze baba bakoze ye point y'omuzannyo guno. Kati We'll test your limits. Tugeragezako ogezesa ekkomo lyammwe. And you deserve our help. If anyone. Bwe mulaba mugwana obuyambi bwaffe. Now. Yenna bwe yatayagala kuzannya muzannyo guno osobola osituka n'otema kati. Cars waiting outside. Waliwo emmotoka ekulinze esobola okuzzaayo. Anyone. Waliwo ayagala otema. Ono n'asituka. Nze nabitegedde nkwata etaano gye. Etaano gino. Kwekitagera nyiza ofuna 10 kantuule. Abadde atema n'etaano gye. Nga naye tomanya. Omuzannyo baguyita would you rather. And so. Here. Kaakati. We. Nga. Go. Tutudde. Tugenda tandika okuzannya. Bwe batyo ne baleeta ekinanka. And Bevins, ladies and gentlemen. Oyo ayitibwa Bevins abaami n'abakyala. Did you know he was formerly an agent with MI5? Mukimanyi nti yali akoleddeko MI5 ekitongole ekikese ekya Bungereza. Alina masiini gy'aleese. Is this one of your old toys, Bevins? Ebyo bye bimu ku bye wakozesanga mu interrogation Bevins. With some aftermarket configurations. Omanyi kuliko batule 2. Tugasseko ne masiini awo. N'ebirala ebirimu ebitabeera ku katale ka bulijjo. Ono yagamba gasiya. Tula wansi kwessewo. Nedda. Wait. This is a joke. You just want to hurt us. Sit here and you're going to let this six. Too much to drink. That's right. Yes, You've already been given that choice. This. You were warned. You go to hell, you sick. Kati omuzannyo gutandise teri asyeguka. Oba mwagala oba temwagala mutule wansi. Bamusekudde ekyasina mukadde. Lodi ali serious. Kagaino we babitegerera nti kirabika omuzannyo si mwangu. Well, obvious. Nze njagala kuddaka. Participation is no longer voluntary. Ekyokuddeka kati baba. Perfect. N'okuzannya tekikyaliko nti njagala oba syagala. Kati mugenda kuzannya oba oyagala oba toyagala. Wama Bevins genda maaso. Katonda wano. Ngaleeta masiini. Yabagambye kati ekyokusalawo okuzannya tekikyali voluntary. Tekyali munze njagala oba Nedda. Kati kiri compulsory. Oyina ozannya kama mbaya ni mbaya. Oba oyagala oba toyagala, you have to participate. Nga basooka babagattako. What are we doing? Kati tukola ki? You're up first. Kaalu gwogenda osooka ozannya. Cal. Kaalu. Would you rather wandiyagadde execute yourself? Okwekubya umeme. Would you rather elect Oba Amy? Kisingako gakuba oli.
For you, press the red button if you'd rather. Bwoba oyagala geekubya osobola okunyiga epeesa emyufu. You have. Bwe kiba kwegala bwoba alisi kisingako okuba oli onyiga epeesa erya bbulu. Beginning now. Tutandise kati. Wait. Lindako. Stop. Don't push me. Bamuwadde switch bbiri. Okay, wait. Stop. Bamugamba asalewo. Either okubya oli amasannyalaze oba yo geekubya. Kyava asooka atunula. Musatu n'ageebalula. Yeyita basonga lwaki oli agamukuba. Olino yaseka busira nno omusiru. Kyokka mutaasiyana tamukubya amasannyalaze. Aya. Masini nga bagireeta. You're not serious. Kimuli serious banaye nga bagisya kuna mukadde mukazi watu bambi. Mwenamwe. No. Mukazi watu yagamba Nedda. You're next. Emi gwoddako. You rather electrocute yourself. Wandiyagadde ogeekubya. Oli yayanyiga bunyizi teyamala naye teyalinda nakulinda. Yagakubya na mukadde. Ati tuli mu mpaka si kyekyo. Nze sina gwe ngenda kukwatibwa nnaku. Nyina ebizibu byange najje kulya kajja. Ye kyabagambye Emi. Na mukadde bagamukubye Linda. Aya. Gwe Linda. Linda nyabo. Can you hear me? Simanyi ompulira. Your turn. Kati gwoddako. I can't do this. Nze banaye kisobola kukikola. You must make a decision. Oteekeddwa okusalawo tebirimu kisobola kikola. It's for Peter. Kati kiri gy'oli. Gwe tula waashi. Wadde kitula waashi. What's that? Ekyo kiki ky'obadde okola gwe? Christ. Yesu Kristo. Would you rather Linda nkubuuza. yourself again? Ate bw'otazannya bakugjawo. Shock Peter. Bw'otazannya bo bakutta. Seconds. Olina sekendisi 3 yanguwa. Namukadde n'agakubya loodi. Yesu Kristo. Awodo. Well done. Awe si wabi. Next. Adako. Kali mukasia katwadde bali eri Dr. Baden. Dr. Baden musajja watu bambi. Kiyabika buli kimu kyonna yali akimanyi nga bwe kigenda otambula. Ye Jeruda n'asooka afuna oluto. N'abirowooza. Kiba yabadde akayana ng'agamba nakyabaleme mutwala. Buli kimu kyonna ekyabali kigenda okolebwa yali akimanyi. Luli yasimbula eggaali n'ayitawo. Aya. Oli okay? I can do one more. Nsobola okolayo oluutu emu. I'm not gonna shock you. Nze sigenda kukubya amasannyalaze. Nkyasobola okugendayo oluutu endala emu. Kuliko lisojja. Unagambye akyasobola okugendayo oluutu endala emu. Kuba kati yayina okukubya nakyala Alice amasannyalaze. Naye amugambye gwegezaako bakereyakereyamu nzikakkane then mukunyiga nze ngenda kuddamu neekubye. Sigenda kukubya. Totya. Much better. Kisingako syagaawo ekyange. Red Limwetegefu. is for Iris. Ready? Now, Iris. Blue. Yo. rather do. Kati se wandikoze. Na sekendi ntono. Wabula gali gakuba. Bw'ogeekubya ogwokubiri muganda wange oba okijjamu enjawo. N'ageeyongera. Munnaga mukubye ye mu kifo ky'okuba luutu ye mu kifo ky'okuba nakyali ye n'ageekuba. Era nga mugambye Iris ye sigenda gakuba. Yeekubye emirundi ebiri otaasya nakyala. Kati nga bajja kunniga Yesu Kristo banaye. Niga yageekubye luli nga ataasya kanakyala ka Emi. Kati luutu ya Iris okusalawo masekati ga niga ngo gasyeko naye. For the second time. Kyabasooka alowooza. What you gotta do?
kola ki kyoteekeddwa okukola munnange gankube mukazi wattu yanyiga ye n'ageesekula kwa munaye olwedde ono yagekubye edda baba musazeewo mu ngeri ey'obunyisa kale Well done, everyone. eyo rawundi nambali moja Very well done. mwena mukoze bulungi Now, kakati I'm going to give you a moment all to nyina soka mbawo akadde mukakade mwekonsolinge prepare then mwetegekere this round. rawundi namba 2 ejja We just need a moment, some kind of distraction. If we all move at once, we can overpower them. It seems like they're all packing, so that's not much of a plan. We can disarm one. I can shoot that even the odds pretty fucking quick. What about the doors? They have us locked in. I saw a couple of them with sets of keys. Here comes another set right now. Hi, everyone. tebaba bakyagera maaso n'okuwaya kano wekajjira ka Julian njebale ndowooza omuzannyo gutandise bakanga-kangamwe lwaki mugenda maaso n'okukola kino lwaki tugenda maaso n'okukikola oli mupangulu kufuuka sajja gwe famire yammwe basiru omanyi You agreed to be here. gwe wakkiriziganyiza n'ogamba nti ogenda kujja wano Basically asking my family for a handout. n'ojja n'osaba famire yange ekuyamba ebizibu byammwe You could do pig. alisi mbiri gwe kye wandibadde okola alisi mwandibadde mutuwa ku kitiibwa sirisi ekimwati ogambye eki mpulidde ekyegamba sirisi ekimwati tetweyanjudde bulungi lwaki temutuwa ku kitiibwa kakana gwani erinnya lyo mbiti gwe gwani mbitibwa Travis School Travis yegwe yali soja Allow me to thank you for your bravery. nzikiriza okwebaza obuvumu mugaseko ne service waweereza ensi yaffe Yeah, that said, ebyo nga maze obyogera nkwebaziza kyengeno semayo okugamba okubikula ekimwakyo okoze ensobi tewandibikudde ekimwakyo cover the walls and the area around. wamma ebisenge byonna mbikavalinga mugaseko ne wansi awo Wait, what are you guys doing? That was incredibly stupid, Travis. I'll fuck that guy up if I get the chance. But you won't. Cool it. They want us to turn on each other. If we stay logical, we can turn the tables on them. She's... bano abasajja Look around you. njaga musoke mwekani bali badde bapulaninga ne bagamba buli busaa tusobola obutumira kene mu kaseera kano motoka yajja mulimu Dr. Baden era bwatyo n'afulumamu kujja nga asembera mpola mpola baabo kabaka yadda omugagga Shepa Lambrick mwe basebo And so we begin. ndowooza era omuzannyo tutandike You need to use the restroom? waliwo yeetaako ogendako mu kinaabiraako jobe n'ateka Just joking. ekyo nsaaga teri agenda saba kinaabiro wano You're probably all just as eager to keep playing as... ndowooza mwena muli iga mwagala genda maaso na kuzannya nange nganze bwe njagala okulaba You will each get 30 seconds. kati ku luno buli omu ngenda muwa sekensi 30 ku gemu gye tugendako salawo In with... tugenda tandika
Iris. Tugatandika ne Iris. Would you rather Iris kwegamba have Cal in the thigh with an ice pick? Kisingako kwegamba kisingako fumita Kalo mu kisambi. Strike Travis oba times with this African whipping staff. A jambak. Kisingako okuba Travis emiggo esatu n'omuggo gw'abafirika oguyitibwa jambok oba kibooko. If I stab him, I could kill him, right? Kati singa mufumita n'ozanya mulumya. It's gonna hurt though, ma'am. Bamugambye either ofumita oli mu kugulu ku kisambi oba si kyokkuba oli emiggo esatu. Ono yagamba nze nali sooja bino nabiyitayita mudda jangu okuba ekibooko. Jambak it is. Osazeewo okuba munno jambok kibooko. Misatu atuula. To put your back into this. Olina okakashamu atleast okubisa maanyi. Siagala bino ebyomukonerera ekyo kyomukonerera ba kibooko. Jamboko gyolaba eyo ebeerako n'amaggwa. Make yourself comfortable. Bamugamba anywere. Sebe ebeerako n'amaggwa. Osika baboti mugongo. Aya. Travis? Yamugamba Travis. Iris genda maaso gwe totya. Ebeerako n'amaggwa. Bagita jamboko. Kibooko. No. Nedda nnyabo bijjemu ate omuzannyo totumanyiira. Kuba omuntu kibooko. Kibooko. Wewe. Kuba n'esara. Mwongere. Bayo kubiri n'esara. Kugambye sebo guliko amaggwa. Bayo kusatu. Ha! Right. Okay. Zirangere. It looked like it hurt, Travis. Kirabika ng'ekikuluma. Of course era kinnuma. N'ekirungi kasitatu kiwedde. Lucas, wuliriza. You're next. Lucas gwoddako ssebo kati. Would you rather stab Iris in the thigh? Kwegamba wandyagadde ofumita Iris mu kisambi oba give Travis 3. Okwongera Travis emiggo esatu. Katonda bwatuba naye. Mumusawo mwagala kumuta. Bamugambye alina ebyokusa either ofumita oli mu kisambi oba si kyokwongera no kibooko emiggo esatu. Soja n'asirika. Lucas bimutabudde. Oli olwedda ali bubi. Kyokka noonawulira ati omufumita. Man. To stab somebody, there's a major artery there. Anti singa mufumita mu kisambi mulimu omusibo ogw'amaanyi. I do. Omukazi ayinza okufa. Kono nkimanyi gwe jangu okuba ekibooko tukite. Mugazi saa nkuba kibooko tukite. Katonda wano. Again. Tereera. Ngamye nkuba kibooko. Kuba esooka. Wawawa. Kuba eyokubiri. Katonda wano. Kuba n'eyokusatu. Musatu ebitusyawuli atayisere okugwamu amaanyi. Sorry, man. Onoosonyiwa bweyi. Nimbadde sira kyakusalawo. Ninga basoose ekyogeramu awo. Namugaa gwe jangu okubeeza ekibooko. You're probably relieved. Travis, kirabika kati owulira oli mukakamu okumanya nti kati gwaddako. Kati gwagenda ozannya. Travis, would you rather wandyagadde stab Lucas ofumita Lucas omusajja akubye emiggo mu kisambi oba siki? Drumroll, please. Engoma. Take 3 more lashes, this time administered by oba bakwongera emiggo esatu ku luno Bevans yakuba. Yagala esiba kike munjagaza. Kino sikyasuba kikubiza kali no kafeeseko. Bino go babirese singa tewayasamidde kano bino tebyandibaddewo. What the fuck is the matter with you people? Niki kye kibaliko bannange? What did I ever do to you? Kiki kye nali mbakoze kusya Katonda? Yeah? What? Lwaki kiki? Musafuta kiki ekimukubya kibooko? Yagala mumanyi. Nze saakolebwa ku nsi na mutima mubi. Osalawo ki? Munkuba emiggo. Nze sigenda fumita muntu munkuba emiggo. Nze sigenda kufumita boyi. Abagala lisi bamukuba emiggo naye
Yeah, wait. Linako. Bane mulindeko. Travis. Fumita munze. Fumita munze tokkiriza kwongera. Omusajja agenda kukuba emigo va ku bye tubadde tukuba. Lucas. This is admirable. Ekyo sigani nkyegomba kyokola wabula leka omusajja yasazeewo. His first choice is fine, but just hold on. Bwesirise kimwatyo naawe muleke. Wama. Kiri okay. Lucas. Kiri okay. Kiri okay sige. Lucas sebu. His decision. Okusalawo kukwe sikukwo. Sigwa musalirawo. Alaba kalika feshani. Yagamba tiwali buzibu. Omusajja agenda mwongera emigo 3. It's just like yasera wagume bambi. Ababuzize kiki kye nalimba koze okutuusa ku shalino. Kiki kye nalimba koze. Yanywera. Wabula leero tasimatuka. Kuba esooka. Katonda wati. Kuba ey'okubiri. Niba mukuba n'ey'okusatu bambi. Travis, onone yafa shani. Takyasobola kussa. Needs medical attention. Ono omusajja yeetaaga bujjanjabi. Omusajja yeetaaga bujjanjabi. Dr. Baden yuna gyasaliikiriza. Nabagambye kasima tuli kayitibwa would you rather. Yajasimbira mpolampola kyabasooka atuuka erunda. N'atambuza amaaso. Peter. I'm awfully sorry. Nosonyiwa. It's your turn. Wabula kirabika gwoddako. You know the drill by now. Ndowooza enkola yo wagitegedde owokubibwa ali omu. Or oba siki ofumita neibawo. Mboko ne bagireeta. Owokubibwa ali omu. Okuba oli Travis emigo 3. Oba siki ofumita neibawo. Kyokono neibawo namukadde. Musatu yasoberwa. I don't want to stab a lady. Nze saaga fumita namukadde mukazi wa. Is there anything but I think there's some common decency considerations here. Kubanga bw'oba otunudde babi mukazi wattu mukadde ate mukyala. Alicia. And Travis. Naye ate ne bw'otula Travis, omusajja olwedde bamukubye emigo ali migo 9. Tetukyasobola mwongerako. You're paralyzed, right? Linda, ekirungi nti wansi kugulu wasanyalala. Your leg. Ngeri gy'oli omulema. No. Tofumita naawe. I whip him with this thing. He's kubanga singa mwongera emigo 3 oli agenda fwa. This whole time that we have to work together. Kino si kye twabadde twogerako nti banaye tulina kukolera wamu. Anti butereevu. Unfortunately, ekyennaku ekiriwo. You're gonna have to take one for the team. Alice olina okugezaako okugumira kino ku lwaffe. Sisobola kwongera musajja migo 3. I promised. Musaa ali bubi. Dinako gwe. In and then out. Mufumita omulundi gumu ojjemu. Don't push it too far. Tokisindika wala fumita mugumu ojjemu. Namufumita kalijo ya namukadde yasanya atawulira. Niye tekigaana emisiwa gibeera active. Bannange. Olwekyo bikafumisa omusiwa omunene. Jjamu omusipi omusibe. Kiki ekituuseewo namukadde yeebuuza ekituuseewo. Katonda watu. Can we not take her to a hospital or something? But tetusobola mutwala mu ddwaliro. Wa. Playing a game. Kuno tuli mu kuzannya muzannyo nammwe. Tete eddwaliro liba lyaki. Would you rather whip? Kali baabuuza namukadde Linda. Emigo 3 gikube Travis oba siki neibawo mufumita. Neibawo waliwo kano ka ami. Eki? Can we not give her a sec? Bana temusobola muwaayo katikitiki. Tourniquet's supposed to go above her or below the... Oyina sibira waggulu naawe ekisiba kisibira waggulu si wansi. Has not made a decision yet. Owayi tannaba kusalawo sira lwaki mwesibako oyo. Travis? Travis. Ono yafumita gasya ku mbaavu. Scratch me. Iwe mazima. Nkalabudde. Amufumitiddewo. Stupendous. Ekyo ate nga kibadde kika. Well, then come to think of it, naye bw'okirowoozaamu she couldn't. Abadde talina kyakusalawo. Wanted to, she can't walk. Ne bwe yandigambye nti yagala kuba Travis migo tasobola kutambula. Let's change things up. Kasooke tukyuseemu kazannyo kati. Emi. Would you rather whip Travis? Kwegamba gwe wandyagadde okuba Travis emigo ba? Any player. Kufumita muntu yenna yina ku bazannyi abali wano. Bangambye either okuba Travis emigo. In case any of y'all haven't figured this out, naye banaye bwe mba temunaba kukiraba. this game isn't about
helping each other. Amaziba guno omuzannyo teguli kuyambagana. About eliminating the rest. Guno omuzannyo guli kukujjamu oyo ayinza okulya akakajja. Totya emondo gizeeyo. Bebayise emondo gizeeyo. Gonna bleed to death. Gwene wovaamu omusayi paka kufa tebindya. Abagambe sebo guno omuzannyo guli kukujjamu muzannyi osobola olya akajja. Kali yajja wano waliwo babiri ade tebannagabana. Waliwo embaata n'embaata kabuzi. Kali yeebuuza ani abaafuna. Bamugambye asobola okulonda ku muzannyi yenna. Gwe tuula wansi. Osazeewo. Bambi tokikola nkwegayiridde. Nsobola mufumita wonna wenjagala. Ate ekyo kipya mbadde sinakirowoozaako. Just from the shoulders down. Yamufumita mu lubuto. Yamufumita mu lubuto. Leka tulabe. Ono ye yagambye munnaye we byatuuse kati. Bimwoza mbu tweyambi. Ne bw'onoogamba nti tweyambi. Olina ofumita munno. Olina okuba munno. Teri alina fiiririra munne wano. Oli agudde eri Travis. Temukwatako. Travis okusya ku miggo gye bamukubye omusajja wano. Yayita Kasubwa kikubiikiriza yagwa bugwi. Kagaino mu kaseera kano Dr. Baden yatuuse dda ku nnyumba eno. Era bw'asula ajja nga asalinkiriza. Lengera. Still breathing, sir. Seba akyassa. Mukebeddeko nga akyassa. Guys, she hasn't moved for a while. Ono omuwakazi taseguka. Kikimukonekoneko Peter. See, she's unconscious. Omukazi ali unconscious. Zirise. Conscious. Tali unconscious. Dead. Mufu. Mukazi avuddemu omusaayi n'afa. Katonda wa. Namukadde kaput. You guys saw what happened, right? I tried to help her. Ndowooza mulabye ekituusewo ng'ezezaako muyamba. What happened? Ffenna tukirabye. You made a decision. Wasazeewo. There was a consequence. Era wabaawo consequences mu kiki oba osazeewo. Now, Cal is the one to make. Kati ku luno Kalo y'alina ossalawo. Okuba oli emiggo. Finish off Travis here or oba stab Lucas. Okufumita Lucas. It's like the others. Like Linda, that's what you're saying? 30 seconds. Okay, come on. Jango kimalirize gwe. Jango. Maybe Amy is right. Oba osanga Amy kyeyayogedde kituufu. A player. Kwegamba kiro kyakwe eliminatinga muzannyi. Tokikola. Oli Amy mupangulukufu. That's not your choice to make, man. But it is. Ekyo si kyekyokusalawo kono kyekyokusalawo. Ulire Travis mzaatu ali ku ttaka agenda kufa. Giving you an opening here. Akadde kakuweddeko. Yakwata kiboka agenda kuba Travis. Yagamba nti oli ulire agenda kufa. Wano tulimbya akujja mu bazannyi ngenda kufumita wesigalemu. Oli naye asigalewo kwegamba katukuba ono afe ave muzannyo tumanye tusigaddewo batono. Kuba emigga esatu. Oli takyasoba wadde okwenyeenya. Katonda wa. Sigamba twabagamu twamuddwalyo. Kuba emigga esatu n'amaana avaayo. Yajja. Now, kakati on to the next round. Ndowooza tudde ku rawundi eddako. It had to be done, right? Ekyo kyo amaziba gayisibala ekisekeddwa okukolebwa. You didn't have to do that. Obadde tuteekeddwa kukola ekyo bwe kito naawe.
oza Travis ali mu mbeera ki? Travis mbeera yisi nungi. Can you play that much is certain? Neera tasobola kuzannya. Let's move him up. Tumufulumye oyo. Ladies and gentlemen. Wano sebo tebasobola kutwala mu ddwaliro mujjanya wano. Buli muzanyi kamba yani mbayo ofa bufwi. Continue playing. Yagamba Travis agenda sobola genda maaso na kuzannya. Katabani ke kabale kayise okwekyanga n'akagamba ebyo si byagala. Travis ye bamutwala biwala ttaka. Ninga bwe gambye tebasobola kya kumakya ne bagamba mbu simanyi gwokubiddwa emigo mingi bakutwale mu ddwaliro jjanjabwe konna nedda. Ekyo tekiriwo. Basooka ne beegeyaamu awo. Osobola okudduka. Kati bali batandise dde okubala. Bakyabye senga babufu. Kati senga babugwira. Basobola okubufunza. Ne basooka babugwira awo mangu mangu. Katabani k'omugaga ne kayingira wansi w'emmeeza. Allah. Gorogozera gawa gasya. Daba nno oli bw'atunula. Gwe kino gasya ku mbaavu. Nono kimutuga. Irish dduka. Gwe. Tonkwata. Akifumisi. Kujata wanyike. Bono kiboko. Gwe mugaga gwe. Kuma mugaga ayina oluto. Get back! Mudeo. Mutule gasya. All right, everyone back to the table. Kali buli omu ngenda mwesabadde ku mmeeza. Get up. Musituke. Julian, get up under. Julian vaayo gye weekwese. Back to your seats. Ngenda kusa buli omu atule mu ntebe ye. Buli omu adde mu ntebe ye ku mbaavu. Wasn't it? Sit down. Where's that? Mutule wansi. Irish aliwa. Iris! Irish akawala. Kadduse. Unlocked. Oluggi tewalukadde. Stay here! Bwe sigala wano tovaawo. Get back to the gate! Mugende mukebere ku gate. Go! Genda okanoonye naawe. N'asindika ne mutabani we. I believe I said sit down. Ndowooza nkugambye otule wansi. Tuula wansi. Musaatu n'atuula. Iris yayingidde dda mu wabula jjumba ddede. Yonna ezi bakigadde dda. Ngenda otambula. Kuzza amaaso eno wavaayo ogusajja. N'asooka anoonya wayinza okulya kavuwali. Kino kyajja. Baawo. Katabani k'omugaga kayise eno. Bamunoonya mu nnyumba wonna. Nabagambye tuli kasiba kayitibwa Would You Rather. Vijay Junior nga bulijjo ku Racking Sports Uganda Limited. Keren Property Consultancy basalima abo Research Center. Man Technology. Quality garments. Unaba afuluma. Kano sebo ne kamufundiza wano kati obuzibu kayina. Kayina mu emiseji kwata abakazi. Kibala sai wako yakagamba. Gwe tula butuzi wekanye syagala okwate ku muntu yenna. Soka nakalabulirawo mu nsonga ezimu. Sebo kagudde kunakya akagamu repinga. Dr. Baden Rede yatuse da mu nyumba n'agimanyi. Naye sebo yaliko mukazi nnyako n'awangula. Uliya ulira miranga. Kamukuba oluyi. Little pig tried to run away. Wado yaga kudduka ye. You're gonna go tell on us? Wado yaga simanyi genda tulopa. Kati kansoke nkulaga omusono. Yakaluma.
nakasamba borozi nakafumita nokafumita mu vivi bengumi gasiya. Get back. Demabega. You out of here. Ekindese wano kujjawo. I should have just told you. Bakyayogera ne bamwokya. Bamukubirawo bullet. Waliwo amusekudde. Kyekibevansi ekisajja. Kano kanfumise. Your father will be disappointed. Kitaawe agenda kubeera disappointed. Get punished. Kano temugenda kabonereza. The game. Kayina genda maaso na muzannyo. Take him upstairs and leave him there. Ono mutwale waggulu omuleke eyo. I'm sorry, Iris. Onoosonyiwa Iris. I'm not through playing. Nze sirimu byakuzannya tuddeyo ozannye omuzannyo. Gayi sirimu muzannyo tugende gwozannye. Bano batudde. Kayina obuzibu nga bunajja. Lucas yabadde asubira nti oba osyanga nakyayasimattuse. Bamukomezaawo. Where's Julian? Julian aliwa? Bosi. Anti mutabani wabadde ayagala kukwata akanakyala. Bamutute waggulu eyo. Okay. Me for a moment, everyone. Musoke mumpemu eddakiika entono tuno kanzije. Lock that back. Ate ng'oluggi olwo lugali. Ngambye mutabani we si wadde ayagala kurepinga nakyala. Munansonyiwa. I shall. Kati basigaddewo bana. You be okay, Iris? Ugenda kubeera oka Iris. Iris yogera nange. Do you get it now? Naye kati ndowooza mukirabye. Just leave. Tiwali agenda fuluma bwe tebagala tufulume. She's absolutely right. Anti Emi kyayogedde kituufu. Bano abasajja tebalina gwe bayinza kuleka agenda. Bali serious ffenna batwagala tuli bafu. Kakati mugaga akomyewo. Iris. I am dreadfully sorry for what took place in the basement. Amazima ganyi nti nsonyiwa nnyo okusyako ekyo ekibadde kigenda maaso wansi basement. The loss of his mother. Manyi omwana we kola yafiirwa nnyoko we. Lacks. Talina kye twandiyise restraint. Weesegeera. My apologies. Nina kwetonda kwekyo. Let's continue. Aya ndowooza tugende maaso n'omuzannyo. That's it? Kyekyo. Why is this bitch alive? Lwaki ono musege temubonereza? You're lucky you didn't get us all killed. Olina wamukisa okubanga ffenna totusiza. This is my game. Guno omuzannyo gwange nnyabo. Decisions here. Nze nkola okusala wuulidde. Petulant mouth shut. Kingina kusaba osirise kimwakyo. Agenda kuzannya. Continue. Aya. My son Julian. Mutabani wange Julian. Continue. What a shame. Excuse me? Thank you. So, on to the next round. Now, when all of you were deciding whether or not to accept our invitation to play the game, you were in essence making a choice between the known and the unknown. You could continue to deal with your problems. Yabagamba nti okusinziira ku mbeera gye mwajjiddemu wano. Mwajjidde mu mbeera za tuluba ya mirundi ebiri. Mwajjidde ku nsonga gye mutamanyi. Mugasseko ne kye mwabadde mumanyi. Kati omuzannyo gwaffe oguddako mu rawundi eno gutambulira konsepti eyo. Bwegaba ebizibu byammwe mwade mubimanyi ebibaleeta wano. Naye nga ate kye mwade mujjamu mwade temukimanyi. Kye bayita known ne unknown. Kati bagambye nti omuzannyo gwaffe rawundi eno egenda kubeera ku ekyo. No, Peter, I'm sorry. The barrel of water is for the next round. Alese epipa y'amazzi. Are being placed randomly. Kaakati nga abagamba nti waliwo kaadi ze babasuulidde buli omu. With a punishment on them. Some of them quite harsh. Yabagamba nti kaadi z'abasuuliddewo zirimu ebibonerezo. Ebimu ku byo byangu, ebirala si byangu, ebirala bizibu. Kati olina ossalawo mu masekati g'ebibiri. The barrel. Epipa eyo gyendeese y'amazzi baba bakusibiramu okumala eddakiika 2 oba bakuteekamu okumala eddakiika 2. The barrel. Kakati kiri kye bayita known kaadi ekirimu tebakimanyi. Naye nga bagambye mulimu ebibonerezo. Mulimu ebibonerezo ebyangu,
ebyasitebira buzibuka gakisinziira. Let's begin, shall we? Kati ndowooza tugende maaso. Tugenda tandika ne Peter. In with you. Ebbaasa tomanyi kirimu. Naye bw'ogisumulula kiba kitegeeza nti osazeewo ogenda n'ekyo ekibonerezo ekiri mu bbaasa. Naye nga bagayinimu mulimu ebibonerezo eby'amaanyi mulimu ebitali by'amaanyi. Naye ate waliwo kiri kyo directly bagamba nti bakuteeka amazzi okumala eddakiika 2. Ssebo okumala amazzi eddakiika 2. Eddakiika 2. Nga toli mutendeke lutalo. Oba ogenda kubbira. And drowning does sound pretty bad. Ono yagamba okusinziira ku kitu nga bwe kitambula. I think I'm gonna choose the envelope. Ono yali muzannyi wa zzaala. Hold me underwater for 2 minutes and drowning. Is that it? Kati ompadde ebbaasa nkebere. Oba si kikunzigalira wali mazzi kunteeka mazzi kumala eddakiika 2. Kati ky'eddakiika 2 shuwa ddiiru. Oba oyina kuguma. Naye nga eddakiika 2 ssebo nene. But I know you. You've looked era nga batuna abayinza survivinga. A gambling experience. Nyamugaa gwe nkumanyi. So you probably. Olede watumanya ebizibu byaffe. Katulabika okusya ku bizibu byaffe bye wategeera mweyagala okuyisa kino. Kangende na bakasha. Kiri kyo nkimanyi olede kiri dediri. Tumanya nyinza okuwa mu kino ekiri simple. Zaala. Gera okuza amaaso kwali kaka. Akafaananyi. What is this? Kano kategeeza ki? Oh. Hey. You have to light off a firecracker. Oyina okukwata ka firecracker mu ngalo. That's it. Kikyo. Wo yagamba at least. Bu firecracker tebutera kubeera dediri. Akaliso kateekamu essiga za munjo kyontono nnyo. Why are you putting a gun on my face? Kati lwaki muntaddeko emmundu? Nzikiriza ngenda kukakwata. Bano baleeta kasipo dynamite. Omanyi okuleetera ka dynamite? Mwe. Mungambye ka firecracker. That's what the envelope says. Ante baasha bwegamba. Firecracker, that's a quarter stick. Ino sebo quarter of stick dynamite. Yeah? Gotta move away from the table. You're gonna make an. Kijja kuba kisingako singa ova ne ku mmeeza kubanga oyinza okusamulawo omusaayi. Before it goes off, don't hold it too tight. No. Wama tokanyweza nyo. Of course ayina okanyweza. Secure it. Ate Bevans, wama kamusibire ne ku mukono. Katonda wat. Yabadde alowooza kafaya bufaya kulaka bubeera shipo osobola n'okakwata ne kapapadukira mu ngalo. Naye baleeseka kwota ka dynamite. Kwota ya dynamite gye bamuwadde. Eye kubalula n'omukono n'egujjako. Peter, maybe it's a dud. Did you think about that? Peter, oba osyanga kafunga tekakola. Lwakirowoozezaako. Know that until you light the. Naye tetusobola kumanya oba tekakola oba kakola unless ng'omaze kukoleeza. Use the lighter. Kuleeta kalayita kasiya. Fuse. Kuleeta fuse. Musatu n'akoleeza. So do I have to go again? Allah. Bwe kazikira amaato ateekeddwa okuddamu kakoleeza ati nedda toddamu kakoleeza. Kati n'asaba kazikire. Ne kabanga akazikidde. Kumbe kekoleezezza. Kuba obugalo. Oh, God. Yesu Kristo kabbi obugalo bwonna ne kabusesebbula kabuggyeko. Yayita buyisi n'agwa ettale. That was loud. Boyika baluse. They didn't break any windows. Kirungi tekamenye madinisha gafwe. Whoa. I think he's having a heart attack. Really? Ndowooza tali mu mbeera bosi. Peter? Peter. No, he's dead. Mufu. Peter afudde. Ale tunagamba kiwaba afudde gasiya mujjewo mayiti mugitwali. Lwali kyasooka okukola kulonda abantu bamanyi nti balina baabwe bagenda banoonya. Kye yasooka kola lisaaki we. Ne bamutwala. Lucas. It's your turn. Kati gwoddako. The barrel? Either ogenda mu pipa oba si ki obikula ebbakasha. Rather do. Kati ogenda kola ki? Yakwata ebbakasha. Underwater. Omanyi pipa byomwagitya dakiika 2 mu mazzi. I don't think I can do that. Sikiwazi esobola okikola ekyo. We're running out of time. Obudde butuggwako semusalawo. No. Yasalawo abikula ebbaasha. The card. Kambikula ebbakasha ndabe ki ekiri ku kadi ya. Gubeda mutuufu obeera gw'oyinza kola ki? Kwaliko liiso. Njagala owulire.
kuliko liiso. What is it? Boy. What is it? Kiki lwaki mugamba boy kiki? It's very interesting. Ekyo nno si kyangu. You Gwe must uteekeddwa slit open your eye. okusala eriiso lyo. You can use this mirror. Osobola okukozesa endabulwayo n'olaba. No. Mbuseba eriiso alibikule alisale n'ejjirita munda. No, I can't do this. Ekyo sobola kikola mu ndeke. Ogambye ki? Your decision. Sebo osajjeyo gw'obikudde enankani si gw'obikudde baaca. Bamugambye asale eriiso. Katonda wati. Niba naye tokikola. Musajja gw'omulalu. Gundi tompita mulalu kyeka mbadde sinakuteerako ssaawa. I can't. Sisobola kusala liiso lyange. Seconds. Olina sekendi sino ntono. Can't do it. Sisobola baddayi. Can't do it. Sisobola kikola. Can't do it. Sisobola kikola. Do you understand? And by the way, Nekira. pick whichever eye you want. Osobola okusala eriiso lyonna luyagala oba erya kkono oba erya ddyo gw'omanyi. Gwe laba liriwo erikolera liriwo eritakolera. Ekaddayi. Olina oddisala ejjirita eriiso munda. Olisala ejjirita lyabike. Katonda wat. Bwoganda bonga bakwokya bullet. Ono yamutulira n'amukwatibwa n'ennaku. Listen, Lucas, he will eliminate you. I am telling you. Lucas, oyo omusajja agenda ku eliminating agenda kujjamu. 2, 1. Okakkana ng'alisajja. Katonda wat. Erisa alisazze. Banaye kusya Katonda omunaku wakufa. Iris. Kusya Katonda omunaku wakufa. Mukola akajja. Iris godako. Mazima bambi okubeera obubi n'okwagala sente kyekibatuusiza ku kino. Oli ataze eriiso lye. A gambling type, are you? No. Naye katoli muntu wazza ye yagamba nze boys sigenda kubikula baata. Yajja mu pipa. Alisi wano otoba okimanyi. Kwegamba wiiruyo yekutaasa kukya pipa. So, oli mwetegefu genda kyenkana ki ku pipa osobola okuresistinga nga bw'osobola. N'ebiri ebyokubikula ebaata. Musajja ayinza okugamba kayondo ku mutwe. Nga bamussa mazzi. Wabula eddakiika 2 mazzi banaye si kyangu. Nga tossa. Siba kasajja katumiza ne kakyayi. Ko katumiza kakyayi. Kagera okuza amaaso kwekkaanya. Wabula mukazi wattu mu kubeera mu mazzi. Ebirowoozo byo byatambula. Era byatambula butereevu eri katooke. Keyalowoozaako. And all these people are pinned under it. And you're drowning. And Yalwana. myself up, but the more and more I do, yagezaako olwana ekisajja kimukwatidde mazzi. you are trying to Katonda wange. help me, but Mukazi wattu bambi. faster and faster. Yesu Kristo. So Yalwana. finally, Obulamu bugenda. Paka eddakiika bwe zaggwayo. Yes, okikoze. Lucas bambi amuwagira nga bw'okiwulira. very impressed. Naye gwe ekyo ky'okoze kyewuunyisa. This is designed to actually drown people. Ekyo si bwe bakidizayininga kubbirisaamu bantu. Naye gwe olaba Was in a car. I have no idea. ki ekyabadde mu kaadi koono simanyi kaadi si kyetaaga kumanya. Mukazi wattu asima tusono kwe kujja alabe ki ekyabadde mu kaadi. Mwabadde muli nnyo. Boy yakisima tuso. Call Iris. Kiwakoze kituufu ogenda ku pipa. Extracted. Kubanga tubali tugenda kujjamu amannyo gonna. This may be next year. Kale Is Amy ready? addako Emi oli mwetegefu. Ati ndi mwetegefu. You hold your breath, Amy. Kati njagala onywere ku kino Emi. How long did it take your husband to hold your little girl? Kwegamba kyatwalira bbanga kibbaawo okwata kawalako. Okateeka mu mazzi okabbiza.
ye yabikula kaadi teyalinda. Kaadi kuliko pipa nenya. Kitegeeza ki? Gwe nno oli bubi. 4. Kuliko pipa nenya. Kiba kitegeeza 4 minutes. Gogenda mu pipa okumala eddakiika 4 amazzi. Okay, it is possible. Not even tekisoboka. record, by the way. Gona amaziba gayidi. Tekisobola wadde otuuka ku record. Kisoboka tomanya. Eddakiika 4. Kati yageza obikula kaadi nga kuliko pipa ne 4. Kati nga bamugamba nti oba ogenda ku pipa bakwatireko eddakiika 4. Kyokkola boli bamukwatiddeko eddakiika 2 n'alwana. Ono yamanya kuno kwe kufa kwe. Ready, Bevins? Oli mwetegefu? Mukazi watu abatannaba na kusikamu kakwetereza daba omusajja bwamuteekayo ayinza n'obutamala ddakiika emu. Abadde akyasika omuka ng'akyayogera ekisajja ne kimunyikayo. N'asooka agamira kasita bawulya bugogolo ne bamanya agamizi. Eddakiika n'emu tennaba kuggwako. Yamira amazzi. Ng'ekisajja kimukwatiddewo omugagga alaba. Katonda watu. Mukazi watu. Yaganywa paka kufa. Paka kufa. Ila kupipa bajjako mayiti. At the beginning of the night, I would have pegged her as the odds-on favorite. Oyo nabadde ndowooza yajja okuwangula. Aya. Mbagambe kusya Katonda omunaku wa kufa. And then there were 2. Katusigaza babiri. Omugaga sebo alina sente zitekani kabadde asobola obbayamba naye. If you would, please. Yayagala kulaba nga omunaku afa kwe gakimunyumira. Thank you. Tugenda kussa bujja otuula eno. Mukazi watu najja. Mugambye atule side scene. Kyava atula. We're in the final stretch now. Tuli mu kazannyo kati akasembayo. Now, kakati before we begin, before nga tunaba kutandika, few words, if nandyagadde mbeka ebigambo ebitono byenjogera. I know Nkimanyi that this evening has been difficult. nti akawungeezi kulweyo kabadde kazibu nnyo gye muli. All of us, really. Kwegamba ku ffenna. Also been one for the books. Naye ko kagenda muli kodi. I speak not only for myself, Soogera ku lwange and his staff and the entire wabula family. When I ku lwa Bevenzi ng'ogasseko ne family ye mwenna mwababiri. personally, I'd be happy mu buntu either one of you won. okwesisya ku ngeri gye muzannyemu nandyagadde alisi mu mutambule na butambuzi mugende. To ekyokubiri the final round, then. tugende ku final round. In all likelihood, the game will end with the very first question in this round. Yagamba nti omuzannyo gugenda sooka gukomekereze n'ekibuuzo ekisookera ddala mu rawundi eno. Has a decided advantage. Guno gwo gugenda kubeerako okusaidinga advantage kwegamba omu ku mwe yagenda ossalawo. Tugenda kanyuga ekinusu. Heads, Iris. Iris goli ku heads. Lucas goli ku tails. Kwegamba agenda participating obulungi mu kino. Agenda kubeera omu ne bazannya kazaala. Ne babalaga. Yaba alina ossalawo. Omuntu omu yagenda ossalawo ng'asalirawo ababiri. Iris. Iris kati yagenda ossalawo. You're up. Kusija ku kinusu bafunye heads. Iris. Kale ekibuuzo kiri bwe kiti. Kisooka. Would you rather Kwegamba wandyagadde senga. end the game? Wandyagadde okukomekereza omuzannyo. Mwe ababiri ne mutambula ne mugenda nga tewali kye mukoze. Ne mugenda nga sibakutteko sikoze eki. Naye sikuwa wadde olwataano ne bye nakusuubiza nga sibikola. B. Ekyokubiri, With this dueling pistol, tulina oluto olwo tutekamu ekyasi kimu. Kati either okuba lukasa ekyasi Mane. nenkuwa ssente claim victory. nezijanjaba ne muganda wo.
And salvation for your brother. Claim victory ofune salvation iri muganda wo. Which? Kati osalawo Lucas jukira obwedda akarwanirira. Obwedda akarwanirira Lucas. Iris. Ono yabyadanga mukisa gwe nyini kiri over. Tugende. Tusiba babiri. Aina ebyokusalawo bibiri. Bwasalawo nti omuzannyi agenda gukomekereza bafuluma ne bagenda bombi. Naye omugagga tamuwadde 10 ne muganda we tamujjanjabisa kyokka kye kyamulese wano. Either akubona ekyasi omugagga n'amukolera bye yamusuubiza oba siki. Omuzannyi agukomya ne bagenda n'atafuna ado lwataano. Kati abange yajjidde obwereere. You're here for someone else, right? Tuyina bye tufaanaganya nze naawe. I bet you do anything for him. Era nga nkiwa. Exactly how you feel. Musatu yasaze n'eriiso. For your sisters. Yamukuba bullet. Katonda watu. Kyokka Lucas oyo kola omusatu obedda alwanirira Nakyala Iris. Obedda amulwanirira nga bw'owulira. Yatuse n'okukwata abasajja bonna n'amugamba dduka. Naye Nakyala ye alowoozezza ku muganda we kye kyamulese wano ayagala kajja nakujjanjabisa muganda we. Ennyumba yaabwe eri mu Rooni. Tebalina wadde olwataano. Tasobola kufulwa wano genda sisikana bizibu bweru kwegamba era abanga agenda mu kufa. Yatawusi Lucas. Katonda wa. Wabula mu butuufu njagala weekuba mu mutima weebuuze singa nze abadde mu mbeera eyo nandikoze eki? Watyo yakwata ekkubo n'avaayo. Bamuwa sente ze bamusuubiza. To cover any debts that your parents left. Era n'amugamba sente zino zigenda kuyamba okavalinga desi zonna bazadde bammwe ze baaleka. Zigenda kuyamba okusobola okwebeezaawo n'okwesasulira oddeyo osome. Muganda we twamufunidde March. Twafunye ddono okuva mu Romania. Era bwe njogerera wiiki nga tennaggwako agenda kuba amala okujjanjabwa. Nga tekiwedde. I believe it, thank you. Alisi wandibadde onneebazaako bannange. Thank you, Mr. Anti weebale nnyo ssebo. Alisi gwe naye tonotamala gagenda bugenzi bwoti. Nabagambye ku nsi ya Katonda omunaku waakufa era bannaye mukole akajja. Aya. Sente azifunye naye ekyo kye bayita blood money. Era bwe bati bamuvuga ne bamukomyawo eka. Yajja. N'asifuka ateeka wansi ensawo. Kyotakikiriza n'akwata ekuba agenda asooka eyozeeyozeeko. Yajja ebbali n'agulawo oluggi. Yasooka alingiza akatooke nga gye kali keebase. N'ekisaga alina okitwala eri omusawo. Baawe. Kati nga amaze okwerongoosa ekyasinga omwewuunyisa muto we tavaayo. Gamba owaayi. N'esooka emuzuukuse. N'omuzuukusa alisi amubuulire biki byayiseemu, biki byakoze. Budde bwakedde dda. Yajja. Kaakati nno agenda omusika bw'ati ng'ono yafudde. Kirizi wakoze eki? Kati katooke bambi kasajja kato.
okusinzira nti kalabanga muganda wa kabonaabona ne kalabira ddala nga kalabika ke kamulemeseza okufuna essanyu kakola overdose y'amakerenda ekirya kyoye kyeyafulumako ne ketta kwe kakasobole omuwa eddembe wabula mukazi wattu kyekatamanya nti yali ageze tuba nagabe kabadde kayitibwa would you rather vije junior nga bulijjo busiga bwaffe bulambalamba nagambe essimu 0774 5462 45 bisikanibwa ku majestic level 3 shop 21 gasukene bwayise ku stage ne lwamu videography namuŋŋoona mukama abakumire mwerabu nawe bakaddamu sigala ng'otudde